enkumi tano zoka miliangu kugami jia gudua oda mpaka zitanika kusawa munana zo mutuntu na kurwale ilo ku New Royal Gardens kari Khalifa Aganaga ali mukuno nyezebwa omwana mlenzi amanyidwa nga Kasipati Kasule nga agamanti ya mua senta amuyimbile kasangati wabula oluvanyuma lw'okumumalayo ka balansi Khalifa nakumula emmotoka ng'ayagala amwongereko okukka ssente wabula ne balemagana Khalifa nakumula emmotoka n'agenda bano beesanze ku kufa kwa Moze Engumi kata enyoke Balam ye yataasiza Ono ye wona koso